Bumashallah. Ha. Kali kanku praying lewa. Inga tadi so kufuwa. Fo. Ndida maji muganda wangene simanyi. Kali kanku praying. Nona agambie I know. Hanai. Nono mbwa I know. On agambie mi. Cooking and cleaning. Una agambie amanyino kufumba. Moko baby kanku sumiri gugu no mulimu gwa cooking. He. Google no kanku somere. Ngena kuku somera deni malimu prengere odo ya madamu. Nzikatinze ntaandika madamu ya sembayo. Omulimu Google no. Agambie ayagala akawala nga katono. Agaba enkumi bili. Oyo kumango osobola okufumba gawa. No fumba nechai. Gawa biebichi. Sibi manye. Oyo kumango osobola okufumba gawa. No kufumbira omukadde. Agaba enkumi bili. Bagala akawala katono ng'osobola okufumba bakuwa milioni bili. Nebi basabye okufumba basabye gawa gawa tuwa itu mulia basabye gawa ne basaba ne chai nenze mfumba chai wanenu gawa bisimanyi asabye bintu bibili.